how and when? Mr. Chairman, he's raising a very pertinent question, which I thought I should respond to. At what stage did I get involved? You've been hearing me whispering to my officer here. The chief borrower is not here. Who is the chief borrower? My officer called Maris Wanyera. No, but the chief borrower, according to this agreement, Honorable Minister, it is somebody called Matia Kasaija. In my ministry, please, I don't run the ministry, Mr. Chairman, please. Listen, please. No. And when he says I answer things casually, I get irritated. I'm a very serious man. I don't answer things casually. Please, Honorable. I may speak in a laughing manner. That's my nature. But you cannot accuse me, the minister, is just talking casual. I'm not casual, please. I'm very serious, madam. Honorable minister, let's have a conversation here. You are summoned by the committee and must respond. Honorable minister, I ask that you be quiet. Let's have order here. We want to get this information as much as we possibly can. It's important that there is mutual respect on both ends. This shouting and so on, it's not going to get us to the bottom of what we want to get to. So, Honorable Minister, you see the continuous push with the questions is because members feel we have not gotten the answers as we should. And yet, the reason why we are pushing you, Honorable Minister, is because you're the one who signed this agreement on behalf of the country. Now, Uganda munanga wena joli. Kulamusizaako n'enkwebaza gy'otusaako engalo. Ninyongera n'okwebaza oyo yenna asubscribinga, asharinga, alikinga ebintu Spike News byeteekayo. Bambe tubeebaza nnyo. N'abatuwa ku mawulire namwe ntubeebaza. N'abajja mu kabokisi ne babaako gye batugamba Spike News ebibaza nnyo. Kakati olwaleero waliwo ekintu kye twagala twogereko bannange. Balabye abasajja bano okujja ne beemagaza. Nze nkuyita kwemagaza oba kukinambuka. Omusajja omukulu simanyi Kasaija. Ebbanga lye bamaze nga bali mu bukulembeze. Otuuka otya ku kiseera n'ogamba nti ate twagala kansolinga gundi contract oba ku kansolinga agreement gye twakola gye baakola emisana. Ensi enamba oba ministry enamba ebulamu eti abantu abeetegereza agreement ezikolebwa gwe n'ovaayo n'otugamba nti twakola agreement twagala gikansolinga tusasule ssente. Is it really Uganda? Nze mukulaba okwange oba twandikiise na diversion ndabanga ekitaliyo oba ekitasoboka yadde kali kiyinza okuba amazima omanyi munange ekitasoboka walala wonna mu Uganda kisoboka. Olaba muntu buntu just muntu ogenda okwewola essente naye nosooka wetegereza n'obuuza gwe neewolako yaani ayinza kukola atya bani bazaawolako era enkomererabyo ebeera ki. Naye ensi China gyemmanyi obulungi nti ebiseera ebisinga wemala okuwola eyagala etwale beewoze. Nze ndulabanga kale nze nga nze Spike News ndulabanga olukwe olupangiddwa mu ngeri yakagenderere basajja bano okutweta misensi yaffe mali bagitwale. Kubanga tulabye emirundi mingi nga bebayita ba investor bebawa ne zi tax holiday betuma amannya naye ng'ekituufu kiri nti aba famire ya Museveni ne banne bebakirimu manyi bakati balina basamu okuteesa bali awo ebikolwa byabwe bya kifereferi. Abasajja bakulembedde ensi yaffe n'omululu omungi ennyo kwegamba olw'okuba nti bakagulawundi yaabwe enfu nga boolaba bebeeyita abacwezi yenna eyasoma ku history amanyi the coming of the bacwezi and enkola yaabwe y'ebintu nga bwe yali oba obijjukira bulungi. There is no difference nabana abasajja abayoleseza omululu omungi ennyo n'obutamanya enkulembere embi
Ndoza eno ye generation elimu abakulembeze abakyasinze obubi mu the whole of Africa. Kuhono ye musajja akyasinze okuwangangusa abantu mu nsi yaabwe. Siraba nga president ayagala abantu kuva mu nsi yaabwe nga Museveni. Nubira abavubuka kwegamba Uganda yensi kyasinze okuddira abavubuka baayo ate abantu badde bagikulaakulanya okubeera nti babasindika ku mawanga bagende bakole obuddu. Musajja omukulu nga buli lwayogera talina wayinza agamba nti oba abavubuka tubayambe bwe tuti. Kyokka nga nange simanyi nakumanya. Ate n'ekirala nze oba omanyi Spike News Uganda nga bulijjo waliwo ekintu kye neebuuza munda muli. Ningamba nti mu butuufu abasajja bano bajjajjaffe abaaliwo omusajja ono yabayitako atya? Ne wabula omuntu aleeta akasengejja n'agamba lwakuba nno munnange kati olaba nga bwe tulaba kati bwe tugamba abasajja nti mulimu abasajja ba opposition abatakyali ku kituufu abatakyali ku mazima ne bagamba nti aa muli babi era mukonjera ndowooza bwe kyali kubanga mu butuufu singa waali wabaddewo abantu abalina amaaso ne bakuba tooki mu basajja bano nga bakatandika okujja kye twandifunye buzibu bwa musajja ono kubeera nti ensi yaffe twagimukwasa agyonoonye okwegamba egifula maka ge kuzanyisa nti omusajja yasuubiza okutta abantu nti aiwulu crash natta abantu buli lwawulira nga kwegamba oba alina ekizimu ekinywa omusaayi buli lwawulira nti ayagala kutta abantu nti ateekawo okulonda kyokka n'afuna n'abantu abamu mufe bennyini ne batukozesa kati bannabyabufuzi bafuula abavubuka oba n'abantu ba Uganda babafuula nga ekyokuzanyisa oba ekyokozesa nti babeetaaga babavaayo okubalaga nti we bali mu kiseera ekyokulonda kwegamba kyokulonda wekiba tekiriiwo oba nga si kulonda teyo arecoganizinga muvubuka ate naffe abavubuka netweteeka ku mudaala nti tulina kukozesebwa ekyo kale bannange tulina okwekaabira kati nze buli lwentunuulewo n'agamba mbusimanyi ate ekisaawe tekyatwaliddwa jjo saawa abasajja bano bazze bakola enteekateeka ey'okutwala buli kimu bakyonoone ate abavubuka twagenda ne tukola ensobi ey'okubeerawo okulowooza nti mbu we naabeera mu kampeeni oba nempagira gundi munnabyabufuzi alina kyagenda okunyamba tekiriiyo teri munnabyabufuzi agenda okuyamba Uganda kuginunula tekiriiyo tekiribeera nayo bantu bonna bonna banoonya byabwe olaba nabaana abasajja betwali twesize badda mu komedi omusajja omu n'avaayo n'agamba nti kati tuwere bodaboda okuva mu kibuga ng'okimanyi bulungi nti abantu bangi famiriz ezisinga kati zisafaivingira ku booda ne gavumenti gy'owererezaamu gy'otuyiwodyesezizaamu nti wagenda kulwanyirira ddembe yalemera okutonderawo abantu emirimu ng'oyogera ekifaanana bwe kityo ebintu ebyali by'employing abavubuka byonna byonna gavumenti ya Museveni negenza ebimalawo abantu baali bakola mu layiro eyo yagwa baali bakola mu coffee marketing board eyo yagwa abantu bakolanga mu posti eyo yagwa baasi za gavumenti zaagwa mmenye ekisaawe ky'ennyonyi ekyali ekya gavumenti kyennyininyini kikyo kyagwa waali bedyo Uganda agamataka gonna gaali ga gavumenti abasajja baagiibwa mmenye ekindeke ki kati bongera buli lunaku kukwama bintu byanfuna bya ggwanga amasomero gaali gemployinga abantu bameka agatudde kati agaggaddwawo omuntu agamba nti secure your future which is securing your future sajja kati future gye bagamba okusicuwalinga ndowooza ya maka gaabwe kubeera omusajja bwe ky'omuwulira agamba nti ye akolerera famire ye n'abazzukulu be talina muntu mala gw'ayagala kola era yayimirira n'agamba nti talina yeyamuyambako omusajja ono okumanya bannange omusajja ono yeuganda kwegamba yeerabiridde eddala nti mu lutalo lw'erubweru yali alya mmere y'abana Uganda talina mmere gye yatoola Rwanda gye yatoola waabwe naye ayimira n'agamba nti ye biri kyafunye yakyekolera era that's why he's proud of that. Imagine era waafuna n'amaanyi agagala okuleeta mutabani we adde gyakulembere anti alaba bannayuganda tetwefaako
muli ajira mbwati ndingenze weru muli ajira mbwati ngenze kuba cheyo olutoko kube cheyo ngoda kukasimu we are moving a dictator which removing a dictator kusimu ngavana fetloza atubatu kulembede utuva ne togera konti atoyi yalide simanyono amunyambi oli mbega we bityo what's that dictator chigo wajja ko ku mubigambo dictator bamujja ko mu bigambo umasaje egwanga lyafi lyakunamiza lyakwamiza buli mukimu tekyali system ya government ekola laba ba member ba parliament basibidwa yoba babira tene badamu ne baba wamba Uganda yense kyasingamu abavubuka abajudde mu makomera abavundira omu olwokubanga bawagira enkyukakyuka okulembeza ekimukulembeza ekyo tasobola agamba nti aa kyenfuze kimala kanyindi myaka ano oli ku bantu ofuga ofugaki okyokanga mukukulembera kokulembera bintu byongera kubyonoona ekisinga okwewonyisa esindi ze bagamba nti beewoze okulaakulanya ensi zimaliriza zibiddwa tunuulire sente za COVID mano baadaya na atwine zineewuunya n'omuntu bwayimirira kadala n'agamba nti nze kati President Museveni mutwalanga Katonda wange really that is that what you of you anang why do you the meaning of God ekigambo Katonda do you know its meaning n'oyogera bwekityo ono omusajja Sabatem atemudde bannayuganda okuba malamu mu nsi bukyaga bukyatandika okubeeramu amagezi omusajja omutemu bwati naye omwereeta kuno ogamba ekyo nayogera ekyo anyway you have right to your opinion but not Museveni not Museveni not Museveni ayononye buli kitongole where do you eat beef yali ewa abantu meka emirimu n'olwagikwamya kwamya n'agitekamu mutabaniwe laba emivu yegiri mu masanyalazi wota erimu muwalawe laba amazzi ennyanja ze tulina mu Uganda amazzi gokka ne gabeera nagaaga obuseere laba amakubo amakubo ga miini ge yakola gakyaliwo genda olaba ebizimbe bya poliisi bwe bifaanana amagye gye basula laba amasomero buli regioni mu Uganda yalinamu amasomero ag'ebbeeyi agategeera agamanyi kye gakola genda olabe amasomero tunulira ga Namasagali tunulira ga Mwiri nira ga Nabumali Nabisosa kiki ye njogere ki laba na Kivubulu eri mu state center kati kigendera kya Kivubulu eyo jono nayo nona bagala bakole we batu bajije wawo nga bakola n'abagereka kati oyo omusajja naki nabaki abononye ekisaawe kye na Kivubulu ekyo kiriddamu ne kifuuka ekisaawe laba kye bakoze ezo universities za Uganda kati nze kye ngamba banange bana Uganda twandivudde ku social media politics ne tudda mu action abasajja bano ne tusala amagezi agabasiniikiriza yadde batwavuwaziza tusobola okubaako kitukola but this is unbelievable Uganda teyali bweti this is not worthy of Uganda Spike News Uganda subscribe share like tukwagaliza ebiseera ebirungi naye nga ndowooza ekiyinza okuyamba Uganda bafuzi banono abaaliwo okwo kubanga bafuzi b'ennono toyinza kubeera kabaka ate n'otabaana ba Buganda toyinza kubeera Kyabazinga n'otaba Busoga toyinza kubeera Emmulimo n'otaba Bateeso toyinza kubeera Owerwezuulu n'otaba Konzo kitegeera so ndowooza bafuzi b'ennono twandibadde twadvocating for federal kyendaba kubanga bano abasajja ba unitary politicians si bannaffe siva nothing siva nothing banunya byabo.